Amanya nga Tata Sam. Wengi. Onosonyiwa okutawaana. Azo kyotawanyiza siri biza nnyo. Kati olaba eh? Omanyi omwami wange teyasuzeeyo. Teyasuzeeyo? Tofaayo, tewali buzibu. Ate amaze wiiki namba nga taliiwo. Ba maama kanyabo, kati obadde osula nani mu nju eyo ey'obumu? Ka ate era ne wakomawo ne bwabeerawo. Era ne bw'omugamba tasobola bikola. Tufudde. Tofaayo, kasita otuuse ku mutuufu. Ate era olaba buli lwakomawo agamba mbu nabeera akooye. Yii, naye omukazi omusajja oyo kiki naye? Ne bw'omugamba agamba nze nvaako nkooye. Muleke, muleke. Wabeera nga akusumbwa tofaayo. Guma kasita otuuse ku mutuufu. Kale. Bambi tonyiga Tata Sam. Ekyaki ate? Eh? Nekyaki? Nkunyiga ku ki? Anti kale tonyiga bambi. Olina kyeyagala okuŋŋamba? Totya, totya. Oba tekikuyise bubi. Totya, tekijja kumpisa. Feel free. Anti kati olaba, eh? Tata Sam. Wangi? Olaba Tata Sam. Ye, kiki neiba? Tonyiga. Sigenda kunyiga yadde. Nze sinyiga gwonna bake wanyiga wonna. Kale mbadde ŋŋamba. Nti nno. Yogera, totya, tontya. Nze Togenda wendi. kunyiga Nze Tata wendi. Sam. Ah, Kale mbadde ŋŋamba, mbadde nteesa. Ondeetereyo ekidomola ky'amazzi.